bye mulina bibamalenga kubanga yenyini yagamba nti siri kuleka n'akatono so siri kwabulira n'akatono nyiririzi making ezo bw'abanga tali kuleka n'akatono nga tali kwabulira n'akatono ekiteete ekyotafunye ku luno olikifuna ku luddako naye nga tofiiriddwa butuukirivu essimu gy'otafunye ku luno oligifuna ku luliddako naye nga tofiiriddwa butuukirivu chips oba enkoko by'otalidde ku luno olibirya ku luddako kiruma okubanga omuntu amala n'agamba Yesu nti naawe olaba mazaalibwa ago galaba engeri gye gankuttemu angende neeweeyo nfune ku bintu Yesu n'akutunuulira abaali awo ng'ovuddeyo ebintu obifunye naye ofuniddeko n'emizimu nabagamba dda kambaddiremu kubanga tufuna abapya waliwo ekigambo STD mulimi lw'abasawo kitegeeza ebirwadde eby'ekikaba ebikwatira mu kwegadanga okutalina nsonga sexually transmitted diseases ezo mbi nnyo naye bakuwa eddagala ne bakujjanjaba era bangi emabegako obadde otoba ne Std'S naye katuwawonye alina ensaasira omulembe gwaffe ogw'abavubuka abakomberera buli kintu okiraba mwewaanawaana nga bwe mukebba kuli n'okebba kuli ejjudde amasira oba amagezi gazze weefuula wakabi naye ng'onywa bulwadde ate abantu baba n'ensonyi oba abazungu bo bali batya kubajja mu bikoppa naye abaakuno tasobola kugamba nalwala dda era ennaku zino mu nsi yonna si mu Uganda yokka bayuuthi balwadde kansa w'omumimiro olw'ebintu bye bakombakomba n'abamu beetenda bakafulu mu bakuli kafulu agwa mu bakuli ensonda zonna n'akukumba STD teweetaaga na basawo okujjanjaba amasira abayagamazeeyo mulowooza nseka kati STD ekyokusayidi eno eyaffe ey'ab'omwoyo kitegeeza sexually transmitted demons ekyo tolina gy'ogenda kujjanjabirwa kanisa yegenda okuyamba naye nga lwaki ogenda okombooza sexually transmitted demons kyobalaba nti abenzi beeyongera obwenzi gw'osobola okugendayo ng'ekikututeyo kwaka when you are lasting n'ogendayo ng'oyagala omulundi ogu gumu naye gw'ogenda okwegatta naye ye ng'aliko muzimu mulamba Josebero yonna yatuula mu ye mwenzi bwenzi in fact gw'obadde mulaavu ye tali mulaavu yanoonya wamusiiwa anaamutakula akati omubiri guno gwakula ngeri teri ndagaano mbi nga ndagaano ya mubiri ng'ogenda ogwa mu ndagaano bwekapa atayendangako ng'otandika n'okugenda okugula abali ku street wayambala omwoyo mu nsi nga temukyalimu kintu kikusingira kwegadanga buli kasente kookola ne kagenda omwo abantu beegadanga n'atuuka okuba nti byamutama ffe bapasita tubiwulira okuva ku njuyi zonna abawala bajja wano mu kyaki wennyini n'atwala essimu yo n'akuweereza message oba n'agamba nsaba kwogerako naawe n'akuzza ku bbali n'agamba nti kati ye we yatuuka agula n'abalenzi we yatuuka agula n'abalenzi nga mwana muto olaba mwana mulungi takyamanya oba kati mulwadde oba mulamu naye alina ekintu ekyamwambala bwe yegatta n'omuntu ogwo
kuva le beegattaawo tuyaddamu kusetolinga. Talina ayamumatiza, talina ayamutuuza, talina ayamukkakkanya. Sexually transmitted demons mbi nnyo. Tezimanyi sexually transmitted diseases. Musobola mutuuza ne mumubuulirira ne mugamba abakazi bagenda kutta oba abasajja bagenda kutta, nalabika nti abiwulidde. Si munywa mwenge, si munywa njaga, tanyasisha, si mutamiivu mu ngeri yonna, naye nga yatamiira. Bw'aba yatamira bamaama aba yatamira bamaama, bw'aba yatamira bataata aba yatamira bataata. Talina sayizi, bajjajjaabe, bakitaabe, abenkana naye, abato ku ye. Bwe babula afuna ebirala byakozesa, naye alina ekimutawaanya, naye nga si bwe yali. So nkwegayiridde, togenda mu kwegaddanga mu mazaalibwa ga Mukama waffe, si kye kyamuzaaza. Si kye kyamuzaaza. Yazaalibwa atuwonye mu mizimu, yazaalibwa azuukiza abaafa. Bw'oba oli mu mbeera eyo, oli mufu mu ngeri yo, weetaaga Yesu. Abantu banyuma, abantu bwe mbalaba banyumye, si bwe bali. Abamu munda bafu bwe ffufululu. Matayo essula 23. Matayo essula ya 23. Ekiri mu ggandula kigenda kitegerekeka. Ozuulira. Ba bishop batandise okwogera, ba archbishop boogera, ba papa boogera. Ekiri mu ggandula kigenda kitegerekeka. Kyenva nziramu okujjukiza nga bwe tubikkula wano. Baganda bange ne bannyinaze abaalokoka, temuwa abantu bitiibwa bitali byaffe. Pasita wo muwabuleko mugambe twali bishop mpozi nga nawe oyagala kwegatta kubeka nti bala bali ebisiyaga. Pasita abeera pasita, tabeera bishop, tabeera archbishop, tabeera papa. Era kirungi okubuuza pasita wo, kubanga tuli mu biseera bya nkomerero, omanye wootudde mulagawa. Pasita wo mubuuze nti oli mu interreligious council, akugambe nedda. Omubuuze nti oli mu kibiina ki, akubulira ekibiina kyalimu. Ekibiina kyalimu bwe kiba nga kiri mu interreligious council, naye mwali. Twalokoka kudduka muliro. Babuloni ekibuga kigenda kwokebwa. Mukama waffe Yesu ayogera ebigambo ebitutaasa nga bwe tugenda mu Matayo 23 ne kano okampandiikire. Yokaana essula 9:62. Yokaana 9:62. Luka 9:62. Luke chapter 9 verse 62 egamba bweti. Mukama waffe n'addamu n'abagamba nti tewali muntu akwata ekyuma ekirima akyuka n'atunula ennyuma asaanira obwakabaka bwa Katonda. Tuli mu nnimiro. Jona babuulidde ennimiro y'ensi eno. Oba oyagala okumanya ennimiro, genda osome Matayo 13 ogimaleko. Twagisomye ejjo mu njiri ne tugimalako. Tuli mu nnimiro y'ensi eno. Omulimi yaani? Ye Mukama waffe Yesu. Ensigo yeeriwa yeggwe. Ensigo y'omubi ng'eyo ey'abali b'ebisiyaga na kibi ye yaani? Ye ya Sitaani. Eŋŋaano ey'omu nsiko baagireeta ne bagisimba mu nnimiro. Byebyo byolaba. Kati Mukama waffe Yesu ng'amaze okujjayo mukole mwenna, ate takusuubira kuddamu kulaba nga weewunza mbu oli mu interreligious council. Taagala kuddamu kulaba. Yakujja awali ebitiibwa n'akuteeka mu kitiibwa ekisinga byonna. Teri kitiibwa abooluganda okwenkana okuba ng'oli mulokole. Zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Pasita alina ekitiibwa, omusumba alina ekitiibwa, omutume alina ekitiibwa, nabbi alina ekitiibwa, omubuulizi w'enjiri alina ekitiibwa, naye abasinga bonna ekitiibwa ali ogu, ye ggwe omulokole.
kyova olaba tewali mulokole yeewunza nadda emabega. Bano abali eno ku kituuti gy'embeera bebeewunza n'owulira ng'atandise okuwaanira ng'awaanawaana Inter-Religious Council gwe nga twali lwedde kudda mabega ye n'agamba nti yamaze dda n'okwewandiisa ku lwammwe. Tewali akulimba, tewali anywa gigwe n'ogwa ebigo. Buli anywa wala gy'amwenyweranga ye. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Oli wa kitiibwa nnyo omukkiriza gwe. Oli wa kitiibwa nnyo omulokole gwe. Oli wa kitiibwa nnyo gwe omukatuliki abeera e Uganda. Paapa byayogera abyogeranga ye. Takwogerera, olina omumwa. Era olina kati okusalawo okugoberera Yesu. Kati Mukama waffe Yesu atugamba mu Luka 9 olunyiriri lwa 62 lwe lusemba nayo. N'agamba nti tewali mu nsi muno omuntu akwata ekyuma ekirima n'akyuka okutunula ennyuma asaanira obwakabaka bwa Katonda. So bw'oba walokoka toyina gw'osanyusa. You got saved. That's it. You are not a man pleaser. Oba eddiini zonna zeegatte era zeegattanga omuntu wa Yesu yazigendamu yali ogwo Yuda Iskariyoti era yamaliriza yeetuze. Mulinde mujja kulaba enkomerero y'abo bonna abekkiriranya abaalokolebwa ne balega ku kisa ku maanyi ga Katonda ne bagoba ne ku mizimu ne bakola ne crusade ne batandika n'ekkanisa ate ne beeyita kati ate kati bali mu Inter-Religious Council. Enkomerero yaabwe embi. Yesu talimba ateta papa. Nasoma olunyiriri mu Zabbuli 50 olunyiriri 21 lugamba nti ebiwa bikola n'enkusiriikirira n'olowooza nga nenkana naawe. Kati abamu abali mu Uganda n'abo abeeyita ba kibishopu mu Uganda nga balokole baalokoka balaba tebalina kye baabadde naye kiba kibi nnyo waakiri obaako ky'obadde n'omanya nti ekibonerezo kyange kiwedde okusinga okuba nga tolina ky'obadde ne bakuboneza gumu nga gwegaza naddala ng'ofiiriddwa omwoyo gwo. Psalms 50:21 kibi nnyo okumanyira Katonda n'olowooza nti mwenkana ng'olaba takunyega. Luka 9:52 tolwerabira. Luka 9:62 tokwatanga ekyuma ekirima n'otunula emabega. Naye kati ebiri munda byenjagala twogereko. Matayo 23 okuva ku lunyiriri olwa 25 nziri basanga mmwe. Matthew chapter 23 from verse 25 to verse 28. Ziri basanga mmwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga munaaza kungulu ku kikompe n'ekibya naye munda mujjudde obunyazi n'obuteegendereza. Gwe omufalisaayo omuzibe w'amaaso sooka onaaze munda mu kikompe n'ekibya n'ekungulu kulyoke kube kulungi. Olwa 27 ziri basanga mmwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga mufaanana amalaalo agasiigibwa okutukula agalabika kungulu nga gawoomye naye munda nga mujjudde amagumba g'abafu n'empitambi yonna. Olwa 28 bwe mutyo nammwe kungulu mulabika mu bantu nga muli batuukirivu. Ensi yonna ng'ebadde etendeeza omutukuvu paapa. Bwe mutyo nammwe mulabika kungulu nga muli batuukirivu. Bambala byeru byokka toli basanga mu bbulaaka. In fact baatusiriwaza balowoozesa ensi nti bbulaaka wa sitaani, white wa Katonda. Olina okwetegerera obuilding a relationship ne Katonda. Singa bbulaaka wa sitaani, singa ndi wano mbulira Yesu gwondabanga omuzungu. Katonda ye Katonda w'abalina omubiri bonna n'omusaayi ogutulimu ffenna musaayi mumyufu. Ffenna omusaayi gwaffe mumyufu era tosobola kumanya mu blood bank bakuweereza musaayi gwa muki muzungu muddugavu mukyayina muki.
ensusu zaffe kitiibwa kya Mukama. Ate ffe tugenda n'emuggulu ennyo, kubanga ne babakola ebirwadde tebina kye bitukola. Nsusu ngumu ze ziri ezasooka, nze nzikiriza nti Katonda okulowooza kwange yasooka kutonda muddugavu. Katonda yasooka kutonda Yesu gwe bajaguza ne Yesu owaddala banjawulo. Ono Yesu kilabu gwe za stokingidde emyenge likaze ez'amaanyi. Yesu obubalabala n'ebisaakaate n'ebikine bwonna wonna gwe beetegekedde okubinukira si yeye. Yesu owaddala agenda kutula mu mutima, ne bw'onooba tolina lugoye ogenda kusanyuka. Yesu owaddala agenda kutula mu mutima, ne bw'onooba tolina ngoye ojja kusanyuka. Yesu owaddala tebamulyamu nnyama. Yesu owaddala tebamulyamu muceere. Yesu owaddala owulira nga emirembe gino gizze, agamba nti emirembe mbawa. Yokaana 14:27 emirembe mbalekera, emirembe gyange mbawa, singa ensi bwewa nze bwe mbawa. Omutima gwammwe tegweraliikiriranga so tegutyanga. Imagine okulowooza nti ojaguza Yesu naye enkeera omutima ne gweraliikirira ngolooza wafunye STD, either wafunye sexual transmitted diseases oba wagudde mu sexual transmitted demons. Tomanyi bulamu bwo. Oluvannyuma lwa Krisimansi totegeera kyakubaddeko, era nawe n'ogamba nti wabadde ojaguza Yesu. Abasumba abagenda mu Intelligence Council, Papa nga bwe yagabye ekirabo ky'amazaalibwa n'agamba bafaaza bagata abasiyazi, namwe mwandiwadde ensi ekirabo ky'amazaalibwa ne mwegaana eddiini ezo ze mwagendemu ezirimu ba Papa n'ab'e Canterbury. Mugenze mu Intelligence Council abalokolebwa. No shame. No shame at all. Babalokola kuva muki? Weefunireyo akaseera oyongere okusoma Bayibuli, kubanga mu kitabo ky'Abaluumi essula ey'omunaana nga tonnaba kujaguza Krisimansi eno okkirizanga Yesu Kristo ye mwana wa Katonda era omwaniriza mu bulamu bwo. Okay, bw'omala omwaniriza mu bulamu bwo olowooza era yeetaaga omuyiwemu omwenge, yeetaaga omwendereko, yeetaaga omulimbireko, yeetaaga owemule, yeetaaga oyogera eby'ekikaba, yeetaaga ogenda olaba obutambi bw'obuseegu. Yesu aba ayingidde mulamu bwo, awo yambala bakugambe nti owoomye nga munda tewali omufu. Yesu aba ayingidde mulamu bwo, era ng'okitegedde nti mwana wa Katonda, beera kyakulabirako kirungi. Nga nfundikira enjiri ya leero, va ku Papa, va ku Archbishop w'e Canterbury, va ku Bujjingo, va ku mulala yenna, wabula zimba enkolaganayo ne Katonda. Zikubire waggulu mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Build your relationship with God and build a very strong relationship. Gwolaba ndi hardliner, abamu bampita critic, buli omu ayina bwampita, buli omu ayina bwampita, naye ebyo byonna babimpita lwa kintu eki ntunuulidde Yesu yekka. Yesu gwe mmanyi nga ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Yesu gwe mmanyi nga ly'ekkubo n'amazima n'obulamu, tuwali mulala. Era toyinza kumatiza mulala.
omusumba omukadde asobola okubeera mukwano gwange era mussaamu ekitiibwa mu myaka gye naye simuyita mukama w'obulokozi bwange. Nze bwe ŋŋamba nti mukama waffe yeebazibwe mba ntegeeza Yesu. Siri wansi wa mbulerezi na bakama b'obulokole. Era ekimpakanyisa ne sekuwakanya abalokole baleme kubeera ne gwe bayita mukama waabwe, baleme kubeera ne gwe bayita omutwe. Ekisooka, Yesu ye mutwe gw'ekkanisa. Bebulaniya 12:2 nga tutunira Yesu yekka omukulu w'ekkanisa. Hebrews 12:2. Ekyokubiri kankikubulire malire bwa n'enjiri. Ekyokubiri, oyo gwe tulonda ne tumala tumuyita omutwe gw'ekkanisa naye munaku ngaffe, omwana w'omuntu alina ebizibu. Bwe bamutunuza mu kkutu ya $30 eza $, ajja kuvaayo alangirire ebisiyaga bikakatike ku kyaki. Kanti baleti baatandika nga baagwa naye kimu ku bibatawaanya, abagagga baagala ebisiyaga. Balowoozaamu ekkanisa eveemu abagagga esigazaani. Wangi? Balowooza ekkanisa eveemu abagagga esigazaani. N'olwekyo nze nzikiririza mu kkanisa efugibwa Kristo si efugibwa abagagga. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Nzikiririza mu kkanisa efugibwa Mukama waffe Yesu Kristo, so si ekkanisa efugibwa abagagga. Kkiriza Mukama waffe afuge mu bulamu obwo bwe bugagga obusinga. Ennaku ziweddeyo, Yesu anaatera okudda. Ne bw'anaamala emyaka 10 nga tannajja, nze bwe ndiba nsirise ne ŋŋenda nga tazze, n'abaliddawo bajja kugamba anaatera okudda. Amakulu gaakyo, tambulanga nga weetegese. Ku 25 luno oba okuva olwaleero, saagala obeereko eddakiika nga wavuddeko. Bw'abanga azze, saagala bakunyumize nti yazze, yatutte abantu be, gw'osigaze erinnya osigale nga gwe mankulaata. Muyina amannya wano omuntu ayinza olowooza nti olina ekifo mu ggulu. Desiderio, Desiranta, Zaverio, Kirizestom. Muyina amannya mazibu. Eryo amannya baabawaga abazungu. Katonda tayagala linnya lyo, ayagala mutima gwo. Zikubira waggulu ab'amagezi gazze ng'okitegedde. Katonda tanoonya linnya lyo. Kyenva nsanyukira baganda baffe abaalokoka nga baava mu busiraamu, n'asigala eno nga ye Masituula, n'asigala eno nga ye Yudaaya, n'asigala eno nga ye Umaru, n'asigala eno nga ye Jamaada, n'asigala eno nga ye Yazidi, n'asigala eno nga ye Abdumutwalik oba Abdumalik, n'asigala eno n'amannya ge yava naye, kubanga Yesu teyalokola linnya lyo, yalokola mwoyo gwo. Erinnya lyo likuyamba ku national ID ne mu ntambula endala. Nolwekyo tofa ku kyakuba na linnya, fa ku kyakuba na Yesu. Mbaagaliza okwambala obulungi mu nnaku enkulu, mbaagaliza okulya emmere ennungi naye nga omugaati ogw'obulamu gujjudde munda. Mukama abampeera omukisa.